agujjayo 5 you guys jazeza Arsenal nzina mu original jazeza Arsenal nga olabe ne ya Ronaldo na original munansonyo kwambala Ronaldo kwa tabirimu bino tabirimu bino naye byona bibadde biriwe biti nti you guys bwe tugenda mu mupiira guno kyova njaganya abantu abatekamu art nga balowooza Arsenal nabagamba mumulabanga omunafu Arsenal oyo. Yes, tuweze 1 million likes guys. Arsenal fans, tuweze 1 million likes. Soko double tapping. Tichikole mukolero. Thank you. Tichikole mukolero tuweze ku 1 million likes. Arsenal nze manyi nyina banji wano. Nabaze ko wano kati be batono. Arsenal nyina banji 1 million likes guys. 1 million likes nyisoka tuberenga tuweza. So aba gifters, thank you guys aba giftinga abageza kukubera katwagala kwogera. Game Arsenal jeddako zezimu ku game esingo bera nga nzibu. Bagenda samba team etaina namba mwenda na team eri serious. Wabula what I can say, I still believe Arsenal are China upper hand because mine bitu dada tubyogera nabagamba Madrid takuba Arsenal na byogera abasinga ne banvuma tomanyi kapira wakalaba manye mwabaye mwefulanya abagezi nadala abawagizi ba team zirize mutegedde like bakinyigiramu ye obusungu babuteeka ko bungi nyongo mukulo mu kifo ky'okozesa obwongo okulowooza bakozesa kunyiga kankiddemu obwongo buno mu kifo ky'obukozesa okulowooza tubukozesa kunyiga naye senga obwongo buno tubukozesaamuko mu kulowooza I think senga tetuli wala n'okubeera nga teweekubira mu bwongo n'ogamba naye ekyamazima kiri bwe kiti kasajja dete tukaagala naye kasobola okukola enjawulo bino si byakeera ku majja noyambala jase n'otula wa mukapiira n'ogamba kati Madrid agenda kukuba 5 byawukanamu Arsenal tiimu ndala nnyo ate takyusa obwangu oluvannyuma lw'okubanga era batakyasobola wangula Premier League n'afokasinga ku Champions League of which agenda kale obubizibwamu PSG because agenda mu game esooka nga talina Thomas Partey naye eno motivation gye balina abasajja bagenze ku banabo ne bajjayo omupiira wansi wakati munamungi w'omuntu kikyogenda ogamba Arsenal kati kikyogenda ogamba Arsenal right now kikyogenda ogamba team ya Arsenal right now balina bali favored right now balina amaanyi ag'enjawulo and indeed bagala kubeera nga bakola statement olowoozaamukko singa batuuka ku final guyinza otunyumira because basajja bano bagenda kukomawo ndowooza Gabriel bajjamu kuba empiso bajjamu teekako ekiso bamugambe Gabriel come back bro nze me I was very happy with the performance of Arsenal and that's Mikel Arteta ate yabagambye gafa yagenze n'abagamba nti tugenda okukyala mu Real Madrid neffe tukima win. Listen, yagambe tugenda okukyala mu Real Madrid fe tukima win. Tiyabadde kukyagamba mbu tugenda kimayo maliri. Yabadde 100% nga alowooza ku win eyo. Jibagendo bera nga bakima ku Real Madrid. Ate abasinga you underrated Arsenal. Kyova bosokera ku macho mwana ne yetta. Nogamba wettira ki? Arsenal timu ya amaanyi. Ate Arsenal Madrid takuba Arsenal kasta opening nga loyagala osamba ogwo omupiira Madrid gwayagezako okusamba bagenda kukuba Madrid ta create the chances ta create nse if you don't know Arsenal kakati uliriza okumaliza Arsenal gobo omupiira ogwo double tapping wano wakulu nabagambe twagala 100k likes bino benda Arsenal abikoze leero uli Arsenal byakoze Arsenal okugoba ugobi game ya Madrid abana itakawe bungereza Arsenal abange malirize bizimbe temugamba Timote yabagamba abali ebungereza mugamba tudaka abali ebulaya ngawe tu double tapping guys ulira abali ebulaya Arsenal ogoba ugobi game ya Madrid bamazo kubanga bakwata millions 10 rice bamazo mujjayo just one game eno je bagobye okuyitawo obuyisi babadde bakyetaaga basoke bateeke 10 plus mu nsawo first time Arsenal abadde aludde okenda ku semi finals agenze
ndoza semba kuvira ku semi-finals I don't remember bali basamba Man U sijukira bali basamba team ki ani asemba ku Arsenal ku semi-finals ani ajukira abadde aludde tukawo abadde atira koma ku quarter finals oba round of last 16 abadde aludde tukawo ne ku luno nyine suubi nti agenda ateekawo embeera eyaddala okwagala okubanga atwala gundi eno tusooke tusabiremu ku ttiimu ya Arsenal Katonda w'ekisa Arsenal muteekeko ebirabo tubasabire sana mbasabire sana leero nnaku z'omwezi mmeka ereeta Champions League ene sala ereeta Champions League obangi sabe oba nnindeko sirabako birabo bya bumuli sala katugirinde katujongere oba ateze sala yange ogimanyi kasagamba nti Arsenal ajjamu Madrid oba okimanyi who is me kasagamba kiba kisoboka kati mbadde ndabateekamu essala ne mundaze mumpadde obumuli awe omulikaye mudawo tapinge tulabe so go mudawo tapinge tulabe nenga thank you Katonda w'ekisa sajja Arsenal nze njakaliza buli timu Liverpool atwale Premier League Man U atwale Europa Chelsea atwale Conference Arsenal atwale Champions League awabi esala fena esala ngisabye nga fene tugabanya Barcelona atwale La Liga timu y'abantu Arsenal kala Arsenal abatatutte kale Barcelona atwale naye era still tusabira Arsenal atwale Man U atwale Europa Sege Man U warimba koze bubi Liverpool atwale Premier aba Liverpool awamba koze bubi Chelsea mutwale Conference awaliwo abatafunye lwaki mujjongera abala Man City atwale FA season eberenge ewedde lwaki mbeera mwagala okujjonkera abalala tujjwe Arsenal bamukanya ne sala yange mugamba amina ndaba amina nga nnyingiko amina kasazibeera nga nnyingi papa mpadde ku bimulire simutegedde man thank you bro thank you wala tugenda mu games zigendo banga zitunyumira for real simanyi baagizi Arsenal we muwulira njagala mumbulye muwulya ki zoberako n'abagagana bayinza n'okunjo kyaya agenda okunjo kyaya ngambe timonze kankoche banenga tulwanye ne team happy Easter tugenda mu celebration za Easter jukiramu tuwalise emikono tugamba ayi tata Arsenal batwale ku Champions League soko dabo tapinga mu extreme ne ape afande kuba mwesas buliriza tugenda mu celebration za Easter Arsenal mukama abawere muno omukisa musabe sale ejjatuuka ku luno menzoba madde mwagala Premier League ne muvaawo ne champion ani agenda okugamba nti ki Arsenal baliwo abagenda okunjo kya